sir. Good afternoon, madam. Good afternoon to you. By the name is Sadi Kaliba, the current direct councillor representing Bukoto Parish, Nakawa West. I'm here to express my enthusiastic interest to hold the party flag again as the direct councillor LC Philip Bukoto Parish. Thank you so much. Submit your documents. I don't see them certified here. The ones for senior 6 and senior 4, especially senior 6. Yes. Of the certified by UNEP. By UNEP. Your school recommends to UNEP for your documents to be certified. And then you take to UNEP and UNEP does that. Because UNEP is the issuing authority of the certificate. But the school will confirm to UNEP that you've actually been a student in that school. But still, I'm going to receive your documents and kindly request you to go to UNEP and have your documents certified. So your process will not be complete until you give us that particular document. Okay, otherwise, all the best. Talk to me. How may I help you? Well, my name is and much in the division at large. I'm here to I have returned my express of interest form in regards of aspiring for male youth councillor much in the division. Thank you. Please submit your documents.
Mumbejja Zarango Leila nzize okwesimbayo ku kansala ow'omu Kisenyi ekyokubiri omulundi ogwokubiri. Omulundi ogusookebwa ddala nali mu kibiina kya NRM gye nakulira nga bwe nabagamba, naye obunnanfuusi obutaagaliza okweyagaliza bokka kwanzijjayo nenzijja mu kibiina ky'abantu, ekibiina ky'abato, ekibiina ky'abatalyanguzi, nesimbewo era nkomyewo ogwokubiri mu Kisenyi ekyokubiri. Naliko omuvubuka mu mulembe gwa Meya Nyakaana nga ndi kansala w'abavubuka ku Central Division nenkomawo nga nkuze nakati nkomyewo. Kisenyi ekisinga kye mbakoleddewo nkoze emyaka nga 10 emabega. Bannakisenyi okusinga kyenteekayo oba ekinnuma kwokya Bakisenyi batwokya nga tebatubuulidde. So singa abaguzi abagula mu Kisenyi mutuwa ebbanga ne twetegeka ne tujjamu ebyaffe, naye abasinga n'endagamuntu bazzeemu ozifuna bookya abalamu bookya ebintu by'abantu. So kati nze nkubya omulango ogwo mulekeraawo kikola mutugambe bulungi tujja baviira. Ekyokubiri kye ngenda okukolera ab'Ekisenyi tulina ofuna cameras mu Kisenyi. Ekisenyi kiri dangerous. Mukimanyi Kisenyi ghetto. Tusaba kamera lwampaka tuzaagala kuba ziri wamu ziri mu centers. Ate nga kamera weeziri twagala amataala. Ekisenyi kizikivu kiringa ekitali mu central. Ekisenyi kizikivu twagalayo amataala, twagalayo ebimotoka bikomewo ebyedde ebyatwalanga kasasiro. Ngenda bateekako embeera bammeeya mulina otuwa ebimotoka byedda bateekengako kasasiro mungi. Emyala gizibukuse simanyi bammeeya kye mukola. Emyala abantu batambula bagwayo. Trenches nzigule muyiteemu obwolumu. So obulumi bwange nyina bungi n'abaana b'oku street. Nze kyenkoze nakazi abaana nga 10 ewaabwe. TikTok wa page zange baziraba. Omwana ku drugs ekyo kyondi kabaka. Twebuulirira nga abavubuka. Mwana wo kikola kibi nembafunira obuyumba obusookebwako mu Kisenyi mitwalo 10 nga nkuwa okwetikka ensawo. Leila Zarango. I'm aspirant Kisenyi too. I came here and I'm new here in NUP, National Unity Platform. Let me hope that these people, they are so genuine. My former party, they are not genuine at all. So I'm here, I'm an aspirant councillor Kisenyi too. What I know is I'm going to win, I'm going to get a flag, inshallah. I want them to put cameras on streets because streets, Kisenyi too is dark. We don't have cameras there. So Kisenyi too, we need security lights. We don't have lights there. We need security lights. We need garbage trucks there to be there all the time because we have spaces there. So another thing, we stop banning us. Tell us in a polite way to move in Kisenyi. If you want us to be Ugandans, as you say that we are all Ugandans, please tell us in a polite way to move because they ban people, they ban businesses. So stop those things. And lastly, I used to take people, all street kids, in their homes because I talk to them politely. Why are you here? Why are you here? I am taking many children to their parents, like more than 100 so far. Olunaku luno olwaleero nkomezaawo empapula zange eza expression of interest wano ku kitebe ekya National Unity Platform nga neegwanyiza ekifo ekya Lord Councillor 2026. Ekiseera kino nze woman councillor mu kitundu ekyaffe eky'Ekawempe 1C naye omulundi ogujja nzijanga woman Lord Councillor. Nandyagadde okugaziya ku buweereza kubanga emyaka gineena gye mbadde nga woman councillor ku local council 3 nkoze ebintu bingi, nkoze projects activities mu batuuze abavubuka abakyala abaami kubanga slogan yange butaleka muntu yenna mabega. So byonna bye mbadde nzija nkola emyaka gineena mbadde nzija nkwasaganya bonna abantu aba buli ngeri. So omulundi guno ogujja nzijanga Lord Councillor nga ziye ku buweereza nsobole okubeera mu bantu okusukkuluma ku wembadde ku LC3. Honorable Gala Charles Wilson, Busiro East aspirant for Member of Parliament. Ntuula Nakasozi Buddo mu Kyengera Town Council. Olunaku olwaleero nnonye form expression of interest kyo kya Member of Parliament owa Busiro East.
Busiro East abantu baayo baludde nga beeyana okufuna ku nkyukakyuka nga beetaaga omubaka ali ku ground. Abantu baffe abalonzi bayana nnyo omuntu gwe bayita nti ali ku ground ababeeramu era abaweereza era ategeera interests zaabwe. Ku mulundi gwonna gwokka oyo si mulala yenze. N'olw'ensonga eyo nnaku lwaleero nzize ku kitebe kyaffe kino ekya National Unity Platform nga mmemba omujjuvu n'enzija foomu eno okwesimbawo ku kifo ekyo era nga nkakasa era nga nyina essuubi nti ngenda kukwata flag ya NUP yikirira abantu ba Busiro East. All the names. I'm Charles Wilson Gala, a resident of Nakasozi Buddo in Kyengera Town Council. I'm a member of the National Unity Platform. Today, I've come to pick this form to express my interest for the Member of Parliament, Busiro East. The constituents and residents of Busiro East have been yearning for a Member of Parliament who is on the ground, who is going to serve the interests of the people. And that is none other than me, Charles Wilson Igala. So today, I've shown up, I picked up this form, and I'm almost sure that I'll be given the flag to go forth and represent the people of Busiro East. There's no better person than me in service for Busiro East. Thank you very much. Nzize olwaleero kitebe okukomyawo empapula eziraga nti neetaaga okwesimbawo ku kifo eky'omubaka omukyalo wa Mpigi district. Empapula ezo nazipiikinga last week kati nzikomezaawo ne academic documents zonna era nkakasa nga nja kuba omu kubagenda okulowoozebwako mu nnyo ak'enkizo. Nali mu district ya Mpigi emabegako nga ndi mu kata ya NRM nenkola ebintu bingi naye byonna bye nakola we nabikomya we bikyali tebyeyongerangako. Ndabira ddala nga abantu bange tebafunye services ze bandibadde bafuna ku mubaka. N'olwekyo nsaba bannampigi baddemu banteekemu obwesige ate nzireyo mbakiikirire ate era n'okubasakira n'okubaweereza obulungi n'okubateeseza okuyimirira ku magulu n'oyogera ensonga eziba ziruma abantu. Olwekyo nja kubeerawo ku lw'abantu bange bannayuganda bonna. Sifunye kaadi nze nkakasanga kaadi njagifuna nkakasanga kaadi njagifuna. Sarah Timulanda. I've come here today to submit the expression of interest form that I picked last week together with the academic documents. I'm very sure that I will be considered because I've been there, I've worked for my people. Since I left, my people have been denied services. I'm very sure that if they vote me, I'm very sure I'm going to serve them well. Oba mwami oba mukyala eyesimba ku LC5 Kiyamanwa district site meya site yazini Masaka Gulu ebibuga ebiriwo abantu abo ne municipality mayor abantu abo bateeka okuba ne certified copies of the academic document ebiwandiiko ebisusuddwa obulungi. Ate baffe mbagamba ku luno tetwagala muntu ayise ku deskini yakakiiko ebyokulonda aka EMC aka National Unity Platform kumala kuwangula ate bamuwaabire bamutwale mu kooti. Tubanyonyodde abantu baffe tubategeeza nti bannayi mukkirize mulumwe mu kiseera kino naye tubateeketeeke mugende mu nomination ya byabakama nga muli steady nga mwetegese bulungi tuleme kudda mu nsobi ezaaliwo. Tetukyasobola kukkiriza nsobi n'emu kuba bakandidate tulina abamala gwe empapula zibanga zibuzeemu obuzito. Tukusabudde ku kifo ekireetaaga mpapula kubanga weekiri empapula zo buzibulamu obuzito kkiriza ove ku bwa MP ugende ku bwa kansala kuba munete olimpa ebiwandiiko byetaagisa odde ku bwa kyamani w'omuluka w'eggombolola kwati wali mpapula zeetaagisa naawe ojja kuweerezaawo abantu baffe kyokweteeka ku level yotasobola buli MP azze abasinga abamu batebamu kyakola nye tubanyonyola bulungi ne bategeera bulungi. Twagala ku senior 4 ne senior 6 buli ogenda mu Uganda National Examinations Board waliwo ebbaluwa gye bakuwa madde nzibalaga wano buli dakiika
mbadde bawanikira chairman w'akakiiko ebyokulonda ne bateekako max zo wafuna kati nojja naawe ng'oli mugumu nti ngenda kunominatinga tukwiza muntu kola nsobi tuba ku nomination day ntubanga abatamanya tubanga tutayitako mu ssomero abatamanyi kye tukola. EMC ye technical organ ya NUP eteekateeka abantu abagenda okwesimbawo ate ebyokukola tubimanyi bulungi. So tuyinza kukola nsobi eyo abantu tulina obbakkiriza obbala buli ekituufu newankubadde ebimu bizitowamu bibakayirira naye balina obimanya mu stage eno tusobole okujjamu ne bakandisa abalungi bagende bawangule baleme batwala mu makooti. Si wano empapula ng'essomero mbwagamba buli mu certifying acertifying ebiwandiiko by'okusoma abeera oyo yafulumya ekiwandiiko. Kati Uganda National Examinations Board ye yafulumya certificate ya senior 4 ne ya senior y'omukaaga yokka yeyina mandate to confirm the results okakasa ebyo nti ddala wabikola n'obiyita bwotyo be balina ne store yaabyo ey'enkomeredde. Oh, our candidates aspiring for Member of Parliament for LC 5, city mayors and municipality mayors. They have a duty, because it's a mandatory requirement, they have a duty to ensure and make sure that the academic documents, at least the minimum, which is senior 6, it has to be certified and nothing else but only by Uganda National Examinations Board. Because the issuing authority, it's done with the mandate to issue a certified copy. Now for those that need a certificate of equivalence, because there are those, somebody finished senior 4 and did not go straight to senior 6, they have different certificates because we also have them. Those ones go for a certificate of equivalence from the National Council for Higher Education. They are in the Chambogo. So I advise them, please do